Musibye mutya abalungi mbabuzako nate era mwebale kwekumira ku Projourn Media TV gwatana bako subscribing ankusabye mwana tu okikole mbwangu nnyo nsobola okutusaka muli gaffe agabira gakagwawo nga nsinzirano ku Projourn Media TV mbuzako abali e Dubai e Saudi Arabia mwena abali e Bahrain mbabuzako namwe bana Uganda mukibale ko nje mutusa akengalo mwebale nate kufuba kulabika nti mulina kyemukola oyina kyewekwasa okulabika nti ofuna kyoteeka ku meza ng'olunaku luweddeko ate ye eyaliko presidential candidate owa omu kwabo abali besimbyewoko okubeera nti bali mu kabbinkano k'okubeera abakulembeze oba okufuukako omu ku bakulembeze b'eggwanga lyattu Uganda amanyikiddwa nga Kabuleeta Joseph avuddeyo n'ategeeza nti omukulu Muhoozi Kainerugaba tasobola kulabika nti agenda maso na tena kulabika nti afuga eggwanga lyattu Uganda kamazeyo ko katono General Sejusa yavayo na chogera nagamba mu 2013 natengeza eggwanga lino nti omukulu president Yoweri Kaguta Museveni wahabura tekateka mutabani wenga aitira mu Muhoozi project okulabika nti yagenda okufuga eggwanga lino mu biseera ebijja mu maso atera juzawe yavayo na gezanti Muhoozi Kainerugaba atasobola yadina kubera mukulembeze oba chia person wa local council wanu tetusobola kumukiriza kulabika nti atufuga obwongo wete busobola taino obwongo tainago magezi ngasobola kulabika nti afuga eggwanga lyattu Uganda atera naze mune batusako omukulu amanyikiddwa nga Kyagulanyi Ssentamu president wanu ngavayo nayogera ensonga emunagamba nti ife tuteekateeka kulabika nti government tujjejjako nga 2026 tenaba kutuuka n'olw'ensonga eyo Muhoozi taina wagenda kulabika nti afuga yenga atufuga atya tetusobola ffe kyetulwanako kya kulabika nti omukulu oba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ava mu ntebe bino omukulu ono yabyogera ng'ayitira ku Mubente FM kakati esawa ya kakati ateye Kabuleeta Joseph naye avuddeyo n'ayogera ku nsonga ye munnagamba nti Muhoozi Kainerugaba agende alunde ente za kitaawe e Rwakitura fe tetuli nte nti bagenda kutukulembera bukulembezi nedda agende alunde ente za kitaawe ate n'ekirala Uganda si wakabaka Uganda is not a kingdom addeyo agende wabwe alunde ente tugenda kukiriza oyo omwana okulabika nti atufuga atya nga president kuva banange abantu abasinga bavuddeyo ne balabika nti bagana ensonga eno ey'omukulu ono Muhoozi Kainerugaba okulabika nti afuuka president come 2026 bakiganye ne bagamba nedda naye ate ye Muhoozi Kainerugaba yavaayo mu 2013 n'ategeeza nti ye tebaliyo tebali munteekateeka za kulabika nti afuuka omukulembeze w'eggwanga naye mu kiseera kino erabizeemu tannaba kulabikako kyonna kyonna kyayogera ssaako n'omukulu pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta tibo habura Museveni tannaba kuvaayo kukyatuukiriza naye ye Kabuleeta Joseph agambye nedda tubiganye agende alunde ente Rwakitura banange nja kuba nkutusaka mawulire agakwata ku nsonga eno tetunaba teganagwa gakyagenda mu maaso tulina ofuna ne kuludda luli olulala tuwulire eki ekigenda maaso nze nja kuba nkutusako nga nsinzira wano ku Projourn Media TV atera osobola okuddukako katono ne weewungulamu n'ogenda n'ofuna gaga entertainment sako nagaga sports ku projournmedia.com nkomawo kamala okunywa ku mazzi. Thank you.